I think. President Museveni okulambula Enguudo atandikidde ku Kuloko Tawa, wuuyo ku lw'ensambya ng'agendeddemu okulaba we zituuse mu kuzimbibwa. Abadde talambula buli luguudo mu Kampala oluli mu kukolebwa okuggyako ezo zokka eziyita mu bbanga. President abadde awerekeddwako saba minister Robina Nabbanja era nga Bachina abakwasibwa kontrakita y'okukola enguudo zino wamu ne ttiimu okuva mu kitongole kya KCCA babaddewo. Pulezidenti olufudde wano n'ayolekera ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe mu kitundu ekibadde kiddaabirizibwa ng'eno alambuziddwa wonna n'okutuuka we batikkulira emigugu ng'ekifo kino kizimbibwa kampuni eya UPDF Engineering Brigade. I know.